Ngaiga sewa mne British Council, nanta migawe nsi yonani Olympics mumisinde joku Toronto kebyalo Stephen Kiprotich. Atandi sewa kutende kebwa no kuzule bitone mkuduka mubitundu bya Sebei okugendo kulungula sabiti satu. Omtende so kufa mchibine chief gemisinde musiyo nachi International Athletics Federation IAF. Charles Muchibi, agamba nti bukyankambye n'eteekebwa mu January w'omwaka guno bakafuna bamusaayi mutabasoba mu kikumi abaagala okubangula mu kufubutuka emisinde. Enkambi eno egendereddwamu n'okusikiriza abatendesi b'emisinde mu ggwanga nga bano batendekebwa ate ne batendeka n'abaana baba bazze. Bano balina n'omulimu gw'okuzuula ebitone by'abaana abali wakati w'emyaka 7 ne 12 ko n'abali wakati w'13 ne 14 okuva mu disitulikiti ye Kapchora, Buko ne Kwenu. Wabula kati ekizibu kye basinga okuba nakyo kya butaba na bikozesebwa ng'engatto n'ebirala.